Chigambe wanti tumusimono kumusango eriwo ku Jinja Road anti agenda nga yerimba nti ye nannyini kampuni gye bayita Twinkolite Holdings Limited nagenda ku kampuni gye bayita Grain Plus Limited nga yagamba nti ye transporter ne batika ebintu mu loore ne batwala paka Western Uganda bamuwadde obukadde 12 ye nabula twamukutte ne munne bwe bayita Sebalu Moses kati bali ku kadukulo kaffe ka Jinja Road twababuddeko omusango ey'okulya sente mu lukujukuju ey'obubbi okweyita oba impersonation ebyo byonna emisango yegiri tuli mukola ku faayo zaabo tusuubirwa nti nga wiiki eyo etandika tujja batwala mu mbuga z'amateeka. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.